بسم الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الواحد الاحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد ثم الصلاه والسلام على من جاءنا بالهدى ودين الحق سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والتسليم اللهم صل وسلم على هذا النبي خير الانبياء خير, خير الخلق الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم اوصي نفسي وانفسكم بتقوى الله عز وجل وراكب مراكبة من يعلم انه يسمعه ويراه فان اصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أما تنى غتالي مكان دافو الله عز وجل مزوي بتوندة ويالله الله سبحانه وتعالى eyabukesezza nga tukyalibalamu bannange bangi muffe abebasse nga basuubira okubukeesa obaoli awo nga bakoze ne purogrammu nti bwe bunaba bukedde agenda kukola kino nakiri na kiri naye min asafu shadid ekimu kubikwasa ennaku bagenza okubukeesa nga allah subhanahu wa taala yabajjuludde allah yenna gwabajjuludde aba amujjuludde lwa bwenkanya bwe oyo allah gwalesenga mulamu allah aba amuleseewo lwa kusaasira kwe nze naawe gwampuliriza allah akyatuleseewo lwakusaasira kwe naye mu kutulekawo sintiffe bagezi aa allah alina kykyatwagalamu kozesanga nnyo kozesanga nnyo akadde allah akaakwazise omwenenyeze omusiima ebyakuwa omubimwebaze awamu n'okumutendereza oyo allah subhanahu wa taala okusasira n'emirembe bidde eri ow ekitiibwa muhammad sa laii wasallama oyo yatijjira n'ekyengera kino ekyeddiini ey'obusiraamu bannange sigenda kukoowa kubajjukiza nti obusiraamu bwennyini bwe tulimu kyengera anti owekitiibwa allah tabaaraka wata'ala bwe yali agamba omupaka sal llahu alaihi wasallama nga nafa atugambirawo ko yagamba nti alyauma akmaltu lakum diinakum olwaleero nzijuzza eddiini yammwe wa atimamtu alaikum ni'mati nembabunduggulako ebyengera byange warabitu lakum lislaama diina nembasiimira obusiraamu okubanga yediini yammwe kati mubyengeri allah byeyatubunduggulako mulimu ekyengeri ekyobusiramu ngaoyo yenna abuwangaliddemu wakubweyagaliramu ku duniya kuno ne ku aira allah subhanau wataala mukututeeka mu nsi muno tayina kintu kirala kyonna kyatwagaza era talina kyeyatutuma allah takutumanakkuzimbamayumba allah tagenda kukuvunaana butazimbira abaanabo kubateekerateekera allah tagenda kukikuvunaana naye ate agenda kuvunaana okuva mu duniya muno ngaabaanabo tobategezezza busiraamu ngaate nawe tobukoleddeko yawekitibwa alla tabaraka wataala yagamba nti wamayabtai haira el islaama diina oyo yenna anatuko gendewa allah nayanjula yo eddiini endala nga si busiraamu wano nga tukyayimiriddewo lnabrabaa antitgamba ni yaakanbuu wa iyaakanasain naye ngatbakyalinayo ebiralabbasaba kati awobali mubusiraamu ngakifaanani nayesiba siraamu ddala allah okugamba nti waman yabtari haire el islaami diina oyo yenna najja mumaaso gange nayanjulayo ekitali busiraamu nga yediiniye bwe ba okakasa nti obusiraamu y eddiiniyo abaffe byonna obisaba allah oba byonna obitegeeza allah oba olinayo abalala beobitegeeza ezimu ku nsobi abaddu zetukola omuntu bwafuuna omuswiiba gwonna asooka kutegeeza ate baddu balala allah amutegeeza luvanyuma so nga te ekyandibadde kituufu kyokukola kusooka kutegeeza allah omuntu omusanga mu kibuga nagama okuva ku maca sinnakulayo yadda omutwaalo naye nga negwotegeeza naye ainaekizibu ekik etlowooza nti allah mutufuobanotnanosaalas amba nabvaa inaklyoyadeoaalasbaoulaba tiolikbusiraamu butuufu kale baganda bange tufeeyo nnyo obusiraamu buno okuburumyako amanya amagego tunyweze tureke kuragajyara mubusiraamu bwaffe buno twaraba kuntandikwa eri aya eziri mu surat maida owekitibwa allah tabaaraka wa taala mweyatugambira ntibamaze okukafuwara abagamba nti mazima ddala isa bunu maryam allah bakafuwa dda bagamba nti isa buni mariam mwana wa allah bakafuwa ddaba bagamba nti allah subhanahu wa taala omu ku basatu ebyo twabiraba eri mu ensomo gwaffe ogwakulembera omulunaku olweggulo twatunulidde aya eziri mu suratu mariam allah subhaanahu wa taala watulagira obubi obusungu

allah subhanahu wataala atunyumiza atugamba yali agambaekitibwa sal wasaama atuyigiriza era atumanyise ngajja mu qurani muno ebikwata kumaama wa isa alaih salaam ayitibwa mariyam i ntabaat min ahliha makana sharkiya mariyamu ono yetuka akaseera niyeyawula kubantu be ngaekimu eyawuza kubantu be kiki ayagala kusinza allahwe suanwta ijaba naba nga yatekawo tuliyite ejiji yatekawo olukomera yatekawo sitira wakatiwe n aarsalna ilaiha ruana fatamathalaha laha basaran sawiyan bwecyo kyotwamusindikira omubaka ouatui amauluallah subanawataaa kytegezagamba nitumusindikira giburiru alihi salam naye mukumusindikira giburiru alaihi salaamu fatamathalalaha basharan sawiya bwatyo mariyamu jiburiru agenda okweyoleka gyali yajjira mukifaananyi ekyefananyiriza ekyomuntu era bobusoma mubitaaw ya taarikhi bigamba nti jiburiru layhi salamu yajira mukifananyi kyali kyamusajja nyeyoleka eimaram maryam gyeyali yeyawulidde okubanga asinza allah subhanahu wataala amariam bwalaba gibriri alaihi salaamu bombaka allah gwe yamusindikira yagamba nti inni auu brmani iniriza n allah wange subanau wataala nga nekingiriza obubi obuyinzakuvamoinanewogomaeri alla iaaiaaamaawogr ebiambo ebo alla ubana wataala atumiza wa ta embozi eyali wakatiawo a uriaamaaaaiasinis mma n inama ana rasulu abika ihaba laka ulama akiya nze ngoika amba mvuderi allah subhana wataaala yinaua nange jen maka asindkwa alah ihaba laka ulama akia ngecindes oi kukwanjulira kukugwa amawulire gassanyu nti allah subhanahu wa taala amawulire gakuweerezza ogenda kuba ng'ozaala omwana kalat mariyamu kyamusukkirirako kyamuyitirirako mukazi wattu kyava agamba nti anna yakunu le gulaamu walamu yamsasni bashar naasobola ntia okuba nga nzaala omwana walam yamsasni bashar ngaseegaseekonamusajja yenna sikwatidwak musajja yenna walamu akubariya sibangako namufumbo sigamba nti obambadde malaya nasobola nti okuba nmwana allah akbaru ino ekigambo mariyam kyayogera kituzayo kbiambobyewab ebigambo eby al hafizu ibun hajar al askalaani be yali annyonyola ekitabo kya imamu bukhari ku hadisi erinyetwala byawagula ya abu huraira mu kitabo kyekitbwa fatuhu lbaari wali allah wagambira nti ama shatumuhu iyaaya fa kauluhu le waladun nti abaddu ba no okunvuma kwe banvuma kwekugamba nti nina omwana ibunu hajar al askalani bwe yabadda nyenyola ebigambo ebyo yagambye nti inama samaahu shatma lima fiihi min atankisi allah subhanah wataala ekyomuzaazi omwana yakiita nti kumuvuma olwnsonga kirimu kumukkakanya lwaki nagamba nti liana lwalada inama yakunu n walidatin tahmiluhu thumma tadauhu mazima ddala omuntu okuba noomwana okuzaalibwakwomwana kitegeeza nti ayina okuba ne maama ate okuba ne maama maama ayina okuba nga yasitudde omwana oyo mulubuto lwe oluvanyuma namuzaala wayastalzimu dhaalika sabaka nikahu ngaekyono kirina kubeerawo olubereberye nga wabaddewo obufumbo wanikaahu ate obufumbo yastabdiu baitha lahu ala dhaalika obufumbo bwebumala okubaawo bulina okuba nga bubaddemu emikolo gyokwegatta wakati womusajja n'omukyala naalioka afuna omwana ono gwebazaala wllahu subhanahu munazzaun an jamii alika ngati allah subhanahu wataala ebyobyonna yatukula okuva jabiri kati mariyam kimusukkako okubunga amangi agenda okuzaala omwana ngatitabadde mufumbo

walinajcalahu ayatan linnas wa rahmatan minna wakana amra makdiya bwako mukamawo allah subhanahu wataala bwacho bwagambye echo ku allah subhanahu wataala echo nti ogenda kufuna olubuto nga sina mukyala changu nyo eri allah changu nyo walinajalahu ayatan linnas omwana ono tugenda kumufuula cyakulabirako tugenda kumufuula kabonero okuva gyetuli ngaakabonero ako kadde eri abantu warahmatan minna ate agenda kuba kyakusaasira okuva eriffe amakulu okuva eri allah subhanahu wa taala wa kana amuran makudiya kuba ensonga eyo kuba nti mariyama ogenda kuzaala omwana oyo ensonga eyo eri allah subhanahu wa taala yateekebwateekebwa dda yasalibwawo simpya allah atunyumiza tifa hamalatuhu fantabaat bihi makana kasiya bwaatyo mariam alayhi salam nabanga yafuna olubuto omubaka ono yamufuwamu omuka nabanga afuna olubuto lwa isa alaihi salamu ngabumanyire nti embeera yona eberawo omukali ai lubuto tanabakuzaara embera tugimanyi bulungi ngabwetambula allah subhanau wataala agamba nti faaja'aha almakhaau ila jiii nakhila bwakyo mukyalo ono maryamu alayhi salamu ebisa byamusimba ebyokuzala omwana neyenyweza kunduli yomutwe yomuti omutende alat yalaitani mintu abli haa wakuntu nasiya mansiya yalija namaryamu ono nagamba nti zinsanznze amakulu bulumi bwe yali alimu ngabupya gali tabimanyi nagamba nti yalaan znz singa nnafo olubereberye nisituukaku kino kyenkolaki kyendiko amakuru buno obulumi bwendimu nisibutuukako zinsanze nzinze maryamu waabwe tegereka bulungi allah anyumiza agamba nti fanadaha mintahtiha anla tahzan kad jaala rabuki tahtaki sariya a allah subhaanahu wataala namukowoola wansi we enduli weyali ali namugamba nti ala tazani teweralekira mariyamu totya mariyamu mazima ddala allaho subhanahu wa taala asizza wansiiwo omugga gw'amazzi wansiwo awori allah akutereddewo amazzi nywako wahuzzi eraika bijizii nakhla tusakitu aleiki rutabanjaniya nyenyo omuti gwenduri ogwo gworiko ogwo omutende gugenda kusuura entende ezengedde olye ku ntende ezo zigendakukkakkanyakubisa byook kubisa byorina fakuri washrabi wakarri aina mariam tya lya era onywe nokuwaon orimubana onakuwaa yba oli fa imma tuliyanna min albashari ahadan faquuli ini natharuti rahmani sawman falan ukallima lyauma insiya mariyam bwamala okuzaala omwana ono neyoeralikirira nyo kyekigenda okuddako enda kukola nti abantu bagenda kundowoleza ki allah amugamba nti alya nywa omwana ono osobolekufuna amabere agagea umuyons bworaba omuntu yenna ajjange akubuuza ku mwana oyo mugambe ti ini nahartu lirrahmaani souma falam ukallima lyauma nsiya bagambe nti nze nasiibye okubanga njugiranmuomuntu yenna neyamye nensiiba okuva eri omusaasizi nensiiba sigera kwogeranamuntu yenna onaku olwaleero fa atat bihi qaumaha bwakyo mariyam aaae mariam lakad jiita shaian fariya owange mariyam ozze n'ekintu ekizito kubanga mariyam yajja kutta omwana omwana nge ali mukibaya nga mubutufu tebakirabangako omuntu gwe baadde bamanya omulongoofu ate kati alina mwana Allahu akbar. Ba mu gama nti ya ukta Harun. Unga gwe munyina wa Harun. Ma kana abuki mura, ma kana aburu abuki mura asawin wa ma kunta ummuki bagiya Wa ma kanat ummuki bagiya Gwe majiyam. Munyina wa Harun. Kita nga te yaysa ko mumbera ze we zi Ni mama wo ti yakola ko ba malaya nga wabu ko buliko wefuura wano mulongofu kumba boco booli allahu akbar mariam mukazi wa nayea kimurdeko aye na asirswaaa oa bayogea allah aambaaaaaa bauambaasonamwana biwebamuamba asongakumwanabuiwbamuamba asongakumwana bagamba kaifa nukallim man kana fi elmahdi sabiya tunasobola tutya okwogera nomwana gotusongerako ngaomwana ali mukibaya amakulu gokusonga kosonga kulaga nti twogere nomwana onu ali mukibaya twogere biki nomwana oyo ali mukibaya golabirako ddala aa omwana ono wbabagamba nti twogere tucya naye laba allah subhanau wataala yejereza maryam allah subhanahu wataala bwatyo bweyegjereza abaddu beabalongoofu allah yejjereza mariyam amutaasambira gye yalimu eyakanyego omwana ona amwogeza ala omwana ona agamba ti inni abdullah allahu akbaru nabiu llahi isa yewaako obujulizi nga mwana muto ti ini abdullah nze ndi muddu wa allah aa akbar ataaniya lkitaba Allah Subhanahu wa ta’ala an fadde cica wa ja'alani ni na biyan, na fura nabi, Allah Hu ake baru, namu zama mawe, a ta ne Allah an nabbi. nabbi a tinanfanaci? Na faɗe cita. Wa ja'alani mubarakan aina allah nabanga antereddewo baraka antereddewo emirembe wonna wenawangaalira wa ausaani bisalah allahu akbaru nannaamira okubanga nnyimirizawo esalah wazzaka n'okuba nga mpa zakka amakulu nkwata mu maali yange maadu mutu haya ebbanga lye namalanga ndi mulamu wabarra biwalidati allah nandagira okuba nga ndi mugonvu nnyo mbe nga mpisa bulungi maama wange walam yajcalni jabbaara shakiya allah subhanahu wataala tanfudde kubanga ndimwekuluntazi siri muntu eyonkuluntaza omwonoonyi ekyo kiragaki mu ayi yonnyini nabi llahi isa yagamba nti wabaram di walidati maama wange allah ndagidde mbe mugonvu gyali teyayogerakukitawe yayi tasobola kgamba mama we wasalamuna alaya yauma ulid wa yauma amut wa ubath ubah haya emirembe jibere jyendi kulunaku lwenzaliddwa nolunaku lwendifa n'olunaku lwendizuukizibwa okuddambulamu buno obwensi enu ezo aya ziri mu suratu mariam kuva ku aya eye1umi nmukaaga paaka ku aya ey3au esatu nga allah subhaanahu wa taala ngaatulaga bukya isa alaihi ssalamu bweyazaalibwa era ajja aty okubanga ajja muduniya muno nga bwe tumulaba biiinillah kiri aadabangedaauaaya ezo eziraga obuzaale bwa nabiillahi isa alaihi asalam omundi oguna ddako unatusinkane tujagezaako okuyingirako katono mu aa ezo tulabe ebigambo ebizirimu enyinyi enyola bamufasilina ebanyonyolamu omuli aswidiu rahimahullah aina bweyatuyyolam aya ezo tuakulaba bamfasilina abalalabatunyyoa uaaba ebigabo bya anas bnumalik raah anu ibnu kair rahimahullah naye ayina ensonga yaogaa ezobnala subanawataaa awad akadatwadecansi oubana usisinkana biihinila guno gwe musomo gwaffe oguyitibwa ebikujjuko byabakufaaru oba ebikujjuko byabakafiri